tukuganiriza wano ku Blaze Media ku kanyomero kaffe aka Real Life. Tuzze lunaku lwaleero ekyengera okujja okukyalirako ku mwogezi wa firimu Nakinku eyatandikawo okwogerera ebinnayuganda era ndowooza industry ye Uganda yandibanga we tuba tetulowoozezza bubi eyina ekitundutundu kwetudde nga agiwaniriddeko eruddaawo. Omukulu El Siraj Musa Batte gwe tuzze okukyalira mbadde nsaba ababuuzeeko tugende maaso. Eryabatte kati eryabatte twakyusaamu mikwano gyange gimpita mulengera eryabatte eryabatte twali nalyetikkula omanyi amannya gano abantu abasinga bamanyi kugayita naye okugayita ba nakyo kidala era kyandibadde kirungi omuntu yenna n'ayitaba erinnya ly'amanyi obuzito n'amakulu gaalyo jajja wange nagenda ne mukyalirako ennaku ezo nga twakava mu lockdown mu mboozi gye twanyumya navayo n'erinnya eryamulengera ng'asinziira ku ssekano lya jajja lyakutuuma erinnya Lugoye naye buli olugoye lw'oyambala luyina engeri gye lulabikira abalulaba so kirungi n'omuntu n'amanya obuzito bw'erinnya lyoyitaba okuyitaba kitegeeza kuyita nti Abdul Nasir n'ogamba nti wangi kyebayita okuyitaba oba oyitaba linnya eryo so kiba kirungi omuntu n'amanya obuzito bw'erinnya lye bakuyita so jajjange yantuuma erinnya eryamulengera nga mazo okunnyonnyoka erinnya eryali erya famire eryabatte Batte is a family name nambulira amakulu gaalyo olw'okuba nti buli linnya litegeeza lugendo mu nsi bwe tuba tutambula amannya agatutuumibwa kinene mu bulamu bwe tuwangaala liina kyerizannya kati omusajja mukadde wayinza okukeera ku makya n'agamba nti Abdul Nasir nkwongeddeko erinnya nti yegwe Abdul Nasir bizibu nebikwolekera nebikukulembera nga buli bw'olaga bizibu Abdul Nasir bizibu Abdul Nasir yagudde ku accident Abdul Nasir bizibu olw'okuba ebizibu lye babeera bakola ki kubanga olulimi lutonzi so olwali ennaku zino mpitibwa El Siraj mulengera sebe eryabatte tulyerabire oba lisigalewo mulyerabire mashaallah katugenderawo nkukkiririzaamu tulaba tuli ku kanyomero akayitibwa Real Time ku Blaze Media nagambye amannya nze Blaze Abdul Nasir Ssennoga era nga tuline muganda waffe VJ Emmy erinnya erimanyikiddwa era eributikidde eggwanga Uganda katugambye nti kati bamuyita mulengera sebo tulengeze okubalengeza sikinaa mutawaana gwe mulimu gw'ensinga okukola okulengeza kubanga buli wennengera ebijja ekiri ewala mpenduzo ekiri ewala mpenduzo yekisembeza mulengera kitegeeza laba ebiri ewala ebiri ebyekibuga obitunuulize oba olambikira abatalaba so mukama wange ku byennengedde oba ku ekyo kyonjagalamu kikyoyagala nkulengezeeko kyenjagala onnengeze olengeze n'abatulaba twagala tumanye VJ Emmy yaani kyekituufu kyali azaati okutuuka wano waali naye ng'okusooka sooka otubuulire VJ Emmy omutuufu tuyinza oba tumanyi Emmy ne tulage oli mulengera yennyini nyini yaani VJ Emmy musajja muisilaamu nti mpita bw'amannya ga El Siraj nga yitaba siyitibwa naye nga yitaba njitaba amannya ga El Siraj Musa mulengera nga bwe nkikugambye erinnya lya Emmy lyava mu Emmanuel ku lw'okuba maama wange teyali mukyala musiraamu
akanyomero ako wenzija embavu ezoku agala abantu bonna abatali ba dini gye nsoma abatali ba siramu ntitososola kubanga nakuzibwa omukyala atali muki atali mu siramu mama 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 mulamu mama wange yaserera inna lillahi wa inna lillahi rajihun mama wange yaserera na yesi kya bulijjo kusanga omukaddenga si wa dini yo ate na kugamba nti bweri ba dini ina kuba busiramu emi mu dini soko lindemu katono emi mama ye yagamba nti dini busiramu wadenga ateye si musiramu Allah musasiri anti nze jajjange Ibrahima ere linye lya bate ku riva jajja azala mama jajja wange azala ta ekika jajja Ibrahima bate semberege bate kitegeeza bate linye lyo bali salako kubikolwa nti bate semberege bate empange ensira zisigale okute empanga kitegeeza nti wemba ndi kyengera abasajja abali mbonna babatte nsigaza abakazi abali osigaze ensera ensera zibanchala bote te babatte ero sanga omuntu ngensera azagala nnyo omulabi atulaba tuli waneno ku kanyomero the real life ku Braze Media ngolino muwerezao Braze Abdunas with Senoga pozo rayo tuise chengera nga tuli wa mwami Emmy El Siraj mulengera wewao mpozi akanyomero kano kakutebwa mu sente aba Alicon Fashions basangibwa ku Kamukamu Plaza awo kulirana kya mu Towers wogenda ne bakutusa ke ngoye ezabami abami bonna mubwiti ebyenjawulo engoye ez'emikolo n'ezitali za mikolo bazirina n'engatto katugende mmaaso obadde okyatulengeza jajja Ibrahima katuwemba ku kitundu ekyo eky'eddiini olowoozo ntegedde eddiini mulengera okubeera Emmy maama yeyampa erinnya lya Emmy nti okufuna erinnya eryo erya Emmy maama saamanya biki ebyaliwo mu buto bwange oba mu kuzaalibwa kyalabika kitya eri bakadde be nga azadde omwana omusiraamu nga ye si musiraamu kyatalina mu buzibu ate nze mu baganda bange bonna nze nakulira bukojja mwazaalibwa abaana bameka maama abazaala abaana bameka mu kitange nze mukulu mu kitange nze mukulu naye nina muganda wange bamuyita Rahimu bate muganda wange yanzirako ninawo ne muganda wange omuwala baganda nga basinga abalenzi bali bulaye nze kali wano ku lwokuba nze mukulu nina okuumeka eka oba oyawo kyekimu ku bintu ebitantambuza nnyo ne bwe ntambula nkola ki nkomawo ku lwokuba nina obuvunaanyizibwa obwa taata owandikira ate siri taata wa baganda bange naye nze ndi taata owa buli tugeze owa buli muntu banja abampulokinga jenja abamu bampita taata abamu bampita kojala bampita baba baba kitegeeza taata kati wewu nnyo omuntu okuva gyava nampita baba naye nga baba kitegeeza taata ekyo nno kyandaga oba obuyinza n'obuvunaanyizibwa obwankwasibwa ku baana bali wekiva nekiranda nekijja nga kikulondoola nyinza okuba nti abaana kati okuva ebavaako bakadde baffe abaana bafuuka bansi abaana b'ensi naawe oli mwana ow'ensi sobola okubeera taatawo
era nsobola obutejjaako obuvunaanyizibwa obwa taata eri buli oyo yenna alaba nga nsaana okuba taata. Awo nnina ekyokuyiga kye ndabyewo. Olunaku olumu watuyitanga mikwano gyo okujjoliirako ewo Idi, era wenzijja okukakasa nti emi musajja nno musiraamu, n'otukyaza n'otugabula. Naye nga buli gwe mpulira mpulira gy'ayita baba baba ba, ne ngamba omusajja yafuuse mu Swahili. Awe kikola ki? Kiva waka. Nti ne banaiba banga abaana baba mulirwana balina engeri gye bandabamu ekitali kyesiraba mu bakadde baabwe. Simanyi biri mu bisenge byabwe naye abaana bali bwe mbalaba nabo buli bwe bandaba. Omukulu abadde atunnyonnyola obuvunaanyizibwa bwe bwamukwasa ng'akyali muto ewaka. Kitegeeza nti ekyo kye kyamuviirako okubeera nga Allah alina kye yateekawo ne kijja nga kimulondoola, nga ne waali ssaawa zino buli akyala ewuwa muyita taata. Era n'ewooba nga omwegenderezza ng'akunnyonnyola atandikira mu kkusomesa, era nze kyenva muyita omusomesa. Ssebo, nkuyita musomesa olw'ebigambo ebikuvangamu buli we tusisinkana ne buli we mbaako gwe nkusanze naye, ntera nnyo okusanga ng'olina gw'osomesa. Kizibu nnyo okwawukana ne Emmy n'atabaako kyakola ki kyakukasukirako. Ekintu ekyo ne wengezaako kyewala. Kyereeta. Kyereeta. Era olumu nfuna abagenyi oba ewaka oba wano. Ne wemba nga ndi wakumala eddakiika asatu n'omuntu oyo mbaako kye ndaba nga njagala musibirire. Lwaki? Kubanga mu bulamu bwange nga nkula naddala muvubuka nafuna challenges. Era challenges ezo sizaagaliza muvubuka yenna avubuka. Gye nayita waali wazibu, naye omuntu bw'ayitayo nga si buyinza bwa Katonda ayinza obutavaayo. Yemu ku bintu ebisinga okunjagaza Allah wange, era kinkaluubiriza olunaku okuggwaako ng'olugambo olwange sirina malusu gennyonoonye nga gatendereza ki Omutonzi. Kikaluubo gye ndi kubanga nfumiitiriza. Abantu batafumiitiriza bafuna obuzibu mu kukyusa ate baba babi. Naye nze musajja alowooza okukola ekintu ne ndowooza ne ku bigenda okukivaamu. Onfuna? Mu mbeera eyo ndwawo okukola ensobi, era ndwawo okunyiiza abantu. Oli mwegendereza. Naye bwe nnyiiga ate nsenguka ewaka n'ekibuga. Olwo ng'onyiize. Olwo emizivuddeko. Abamanyi eka we nnakulira Allah yansaasira ne nfunayo akeiringula. Kituyite akeiringula mu Buganda oba mu Luganda. Eba mmotoka. Kati nvuga ne ngenda mu kyalo. Ne nzijukira ebigambo bya jjajja. Mboozi ze twanyumyanga ne mu bifo eby'enjawulo bye ntunulako. Ne mbanga mulabako. Jjajja omugenzi? Jjajja azala maama wange. Maama bwe yaseerera ennaku ezaddirira nazimala ne jjajja. Bwe nzijukira emboozi eyo gye twanyumyanga, kacyayi twakanywanga budde ki, twalundanga ssaawa mmeka, twakolanga ssaawa mmeka, byonna bye bibeera awo. Olumba nzizeyo ku businziiro oba kye tuyita obuvo. Eyo gye nava. Omulabi, tukyagenda mu maaso. Tukwebaza okuba ng'otwekuumiddeko okuva gye tutandikidde okutuuka wano. Tuli ku lugendo oba obulamu bwa VJME El Siraj Mulengera, eryabatte lyo yabagambye mulyerabire era mulisangulire ddala mu mitwe gyammwe. Jjajja nnyina nga tannaseerera, jjajja nnyina. Jjajja wange. Jjajja wange omusajja azaala maama ye yamuwa erinnya eryamulengera. Mpozzi njagala oluvannyuma lwa maama okuseerera ne jjajja yaseerera emyaka egy'emabega
na ye nzira ye waka wadde tali iwo nzijukira ebigambo bye yangambanga obudde twamalanga fenna biki bye yangambanga na bifochi mwe yatulanga era bwe mbitunula mu nzijukira embozi zetwanyumyanga kale nkomawo neti kudde ekirala ekinyamba okwetikkula swala mashallah eswala nji twala okuba nti luzi kinabiro wunaba era singa nteeka ekyenkya ku sijudi ngambadde ensungu wadde ne kitammalira kitegeeza seitwane bengezzeeko ninakuddaka nenzikakkana ne nkomawo nga ndi muntu mulala kubanga nze kennyini nkimanyi bwe nnyiiga sisoboka kaakati otugambye ku maama n'otugamba ku jjajja mbadde nsaba okooneko ku taata sinnamuwulira ng'omukoonako taata ye taata obutamukoonako obulamu bwange bwonna mbumala bukojja abalangira situkulira mu mbiri era ekitundu ekyo saagala kigendamu kiveeko omuyimbe yagambanga buuza manager ng'omanya eyo tayagala kukola ki tayagala kona ekitundu kya tubuuze manager sebo mujja kubuuza manager ekitundu ekyo tuyinza okusulawo kaakati awo tuvuddewo tutwaleko ojjootya ojjawa ekinyegenyege ekyokutandika okwogerera firimu ojjawa ani gwofunako obwagazi obwo ani akuwa inspiration omusajja ge yasinga okumpa okusikirizibwa ekinyegenyege bamuyita baali bamuyita Vijay Chiwa bwe twabeeranga mu kyalo eyo firimu zetwasooka ngaola zaabanga za Vijay Chiwa Vijay Chiwa bw'afa ne zijja zireeta simanyi kubombya ani asooka kubanga abantu basobola okuba boogerera firimu naye nga tensi tebamanyi mu bitundu ebimu naye nga gwe akuwa inspiration yali Chiwa simanyi ne bwe yali afaanana nekyemmanyi yayogereranga firimu enateetaawo era olwaleero boogenze n'oyagala okumanya ku byafaayo waliwo ababimanyi era n'olwaleero aboogerezi ba firimu abamu enateeta abava enateetaawo bayogerera firimu nga ye lindamu emikatono nze ntandika okuwulira nga oli Lugala mpulira Vijay Emmy e Lugala nga ne Emmy sikola ki simumanyi kati gwe ofuna inspiration ku Chiwa era gwe omanyi nti yalina tete gwe waliwo ebiseera nali mukyalo ekiboga gye gamba ekiboga eyo gye nava mu bbiri egi bbiri esatu nalina mu siniya muzeyi ng'amaze okufa nkomawo ekyankomyawo kyekiri ekyo kyenakugambye nti we nakomawo ku lwokuba mbaganda bainzi nali omukulu nti gwe taata olw'obuvunaanyizibwa bwakulekerwa awo nno wabeerawo ebintu ebisoomooza nga mukadde waakoze eki amaze okufa era kyova olaba ngamba nnyo abaana abange okuba beegendereza Emmy olina abaana oli mufumbo yo kati abakulaba nga kubanga ko akanyiriro nkalaba bakole batya buuza ekibuuzo ekyo bulungi sebo nga eri nkyakusazeemu ekirimi okonye ku baana ne mpulira nga ntanuddwa oli mufumbo sebo sebo ow'abaana bameka oba owabakyala bameka omusajja omuganda tebamubalira baana ate abakyala naye omukyala ninoomu bamuyita Shabira Kalungi kati tuddeyo eri obadde otugamba ekyakuzaayawo nvuddeyo mbadde njagadde ako nkafunira eddala sebo kwanandi erabira haki ekyali emu haki naye nga ziba nnya sizatteeka tugendera nkulaba awo oyogera toyagala kukoonawo olinga asika etayidde kaakati
bwembeera mu kyalo eyo twalabanga firimu njogerere wali aboogerezi bangi abaali boogerera firimu nenze nasooka kuwulira kiwa mwaka kyogo emu ebiseera ebyo 98 oba wetuwulira kiwa eri ewaffe munaye twalabanga omwogerezi omu nga yaliko n'ekiwa bwe yafa katatu kaabe awo ntandika okutagala tuleete kwani tulete kale nga filimu gye twazirabanga mu bibanda bebuuza naye bana n'ebibanda nebifa nga tebikyajjuza lwa kiwa omusajja oli ayinza okuba yali mwogerezi si mulungi kyokka wabula n'eddoboozi lye nga liwooma mu matu kyekizibu abogereza abasinga omulabi atulaba tukyagenda maaso tugenda maaso n'akanyomero kaffe aka Real Time nga tuline VJ Emmy wano ekyengera. VJ Emmy agezaako kusigira ekifaananyi ekya VJ Kiwa eyamuwa inspiration otandika okwogerera firimu. Tugende mu maaso. Munnange Kiwa bw'amala okufa aboogerezi ne bameruka winnateete nga boogera nga ye kubanga balina otwala ligase mu maaso nabo twakkiriza obbalaba kati olunaku lwali lumu nali mu siniya wanu nzijukira somero baliyita bamusuuta Kiboga si bamusuuta nali mu siniya wanu waliwo ssebo omwogerezi yajja eyo era aliwo omusajja bamuyita Kayiwa Kayiwa oyo yakola erinnya ddene Kiboga mu entertainment fraternity ye yaleeta omwogerezi nkufuna naye musajja yayogereranga firimu ng'abantu bamwetoolodde fenno we twayingirira secondary twali twambala bino naye ekintu ekyasinga okunjagaza ennyo okwogerera efirimu omusajja oli yankuba jje ne mpulira nga obujja bunkutte kubanga ebiseera ebyo nga omanyi eby'essomero omanyi okusoma nga tolina wadde girlfriend tekyabanga nti kwewasa naye seo ba girlfriends bava eyo era weesanga abantu abamu nga bawasiza ba girlfriend baabwe abaana abazze nga beemanyira mu ssomero ne bagamba nti awe mukwano gwa gundi tewali n'omu n'akabu bakagabana nze nali sibayina naye we nagenda olaba firimu omusajja n'ayogerera firimu ng'abakyala entebe ezisoose bye bamwetoolodde naye nga wa kino kinaasembeza ba girlfriend ne bajja singa nkikola naye njagala okuwula ekintu kimu kyosinga okwagala mwene ensi Allah akisembezaayo ate n'akuwa yekyalabe ekyo Emmy okwogerera firimu wakukoppa ku Kiwa naye ate okuwulira ng'owulira okwogerera firimu obwagazi owulira nga inspiration ogijja ku Kiwa naye ate okugamba nti kanange nyingire waliwo eyajja ku kyalo n'ayogerera nnyo ne bamwetooloolamu mwalimu n'abakyala ekyo kyekyandaga nti firimu nnungi okwogerera naye omuntu eyasinganga okunnyumira yali Kiwa nkugambye oli eyajja okwogera yayogeranga Kiwa nga bw'olaba olwali lwakugamba gundi ayogereranga gundi ng'era n'afuna abawagizi ku lw'okuba ayogereranga gundi munnange nanga we natandika okujja ekirowoozo ate ebintu byonna byonaokola Katonda yabitegeka nali simanyi gye nditandikira kwogerera firimu naye munnange muzeeyi wange bwe yafa ne tujja eno okukola byonna bye twakola ne tutandika kubeera wakeerugala embeera yatabuka omuyaga gwali awo erugala omwana yenna ng'abadde aleererwa mu ngalo za muzadde we bw'amala okuvaawo ebizibu bibatomera ne challenges nyingi ne ntandika okubeera ewaka awo erugala saddayo mu kyalo naye nga tebangobaayo era nakyusanga n'enzira enkomawo naye sitwaddamu kusoma ate mwana watunze si yali ampeerera naye oba kiki ekyandeetera okubeera okwagala ennyo okuba ewaka oba kuba nti rugala ozisembedde ekibuga kati oli mu kibuga okusinga eri
Samanya ne muntu yenango nokole kintu mungu akwata obwongo ye nakusa wakwagala wakwagala kubanga wakisabanga eh awonno kubere waka unabira uno olumbe ngatuma omuzeyi wamara okufa tukuma nolumbe kwe kutandika okutambula kwana linga nyagala nnyo film ngabuza neno film baziragawa natete nganzi jansanga abogerezi walwa sajje yali ayogerire bulunje ennyo iranga chiwa nga muita Moses nentandika ngo okuve waka zinga ne sente za film nzisabiriza ogenda okulaba Nengo kuverugara mpaka natete ngutambuza bigere sikumpi. We nalabira abogerezi. Nembera nga ndaba abogerezi we navaawo. Nali musajja amanyo kuyiya ati na chi. Netandika ngo ku designing nga board ezo ngo oli mugaita ku designing ile ko board. Board eberanga ya film. Okulaga program abantu zibana film zagenda okulaba olunaku. Kache nebatandika okunjagala munnange ibanda bijja bibuzani akolera wati board nti waliwo omuvubuka n'ateru ngosiga ke bifananyi ebiraga nti eno yegendo okulagira si bifananyi nayo engeri gye nawandika nga mwe bigambo nga bira bisabulunjo baawo nga basabanga maka ne manira paper ene mara ne mpini nga filimu oko n'obufananyi kwanga babiranga n'obufananyi wa filimu nga tukyali kubitepe Nitani kufunu, muli ngabuli body jendi zaini nga lukaga. Lukaga? Lukaga lwa bisere ebyo. Ze sebu nakoli langa dala. Nga mazeno kulia ulunji. Nga soro kudai wakano lukumu evi tano. Buenjo. Hira nagulia kone mama sukari. Anti chenkubuli zecho. Olukaga ndaba nga olukaga sente entono nnyo oba olukumu ebitaano lwandibanga teruyina kye luyinza kugula olina emyaka emeko mu 12 abiri mu 12 mwesatu si kyekyo nalina akajja nga musini eyokusatu oluwakavaayo sente Sinia ya kusatu, urundi waka. Kakati, ile miaka emekao, simanyi bulungi, nekwe chobo ino kumanya, okuva mu chinana muetano. Chinana muetano, nga kumi na tano, desemba. Omulabi omulungi, tucha agendera ddala maso, noru gendo la VJM. Twakaluta andika butandisi atunnyonnyodde olugendo lw'okuveera ddala ekiboga ayingidde afiiriddwako bakadde be ayingidde ekibuga atandise okwegomba okutandiikiriza okugenda mu bibanda bya firimu ng'asabiriza ssente wakaba muwe buliza afisa ng'agenda alaba firimu atandika okudizayininga board asemberera okumanya n'aboogereza ab'enjawulo awetandika okudizayininga board naye sikyalaba firimu za kunsasuza awo ngoli mukozi ne munange tewewananga obato lowozanga ko ndi buli kyogenda okukola magezi go ogenda kulemwa dunia jukira lwaki abasiraamu tetukungubagira nakabira afudde liba kubo lya Katonda kugera ku ero ayinza okujja wempiki nga gwe ono wavaawo gwe aina wakusa ekyobutadda mu kyalo kyaba olwa kuba muzeeyi afudde naye nga ate ntuuko za Katonda akusembereza ekyo kyoyaya nembeera wano mu kibuga nentandika okufuna ekirowoozo ndabyewa ku firimu neerugala baali baziraga naye nga banyumi natete bazoogerera bwe ng'otambula okuva eri nekituuka nentandika nga sikyasoloozebwa naye nga luli baali bansolooza ne batandika obutansolooza buli kintu Allah kyategeka ng'olina okukiyita mu kiseerera buseerezi oli nyamadaala ova ku mukyalo oli byakulinnya oseererawo buseerezi ne batandika obutansolooza mpandiise ku boodi zaabwe basiimye kati lumu omwogereza omwa ajja abula bayogereranga firimu okuva enateetawo mpaka mundeeba
Kati ebanga namala nga mpandika ku board nemuna ndeba natuka. Mm. Nga mpandika ku board. Hey. Olibwe bamubuuza ani akuwandikira ku board. Hey. Otandika ofuna emirimu tyane wanga hey. Jambandikire. Oh, nkutegedda. To design era nga nkera ku macha. Nekafuka akalimu. Naye nga just kubanga waka. Mm. Nze we nabere waka muzeyi namala okufa mama nangamba. Mama wangu omuntu sisobola nze so otali muntu asobola kungamba nti step mother movie kuba nze sifuna nko step mother movie au kanveo nze naddanga ye waka mama nangamba mwana wangu okuze nkuwadde rumu yiyo step mom ato bayandabirirako ne mama Troy ye mukyala gwensi okufuna Mama wange yatulabirira kati tosobola kungamba nti nakuyisa bwati tosobola yageranga tuba furasika ya buji nga mimu amata ne soyo musike kyonna ekiriwo naye era naye buuza nyere nkakanga okutambula naye kataata kaafudde nze kuba nkuze nkimanyi taata yawa mama n'atulabirira Oba yakuyisanga bwate lwakuba gwe taate kakubanga abaana bakuyitanga taate. Lwampisa lwaneyisa. Ate kati yandibadde tanjagala nnyo. Kubanga okubeera taata kitegeeza. Gwe musika. Bano tebalina mirembe. Naye si bwe kyali. Mama nampa enju mwenzaali ya Troy. Troy first born. Yeah. Oh, kufuna. Obadde otumalirayo. Kakati. Wa omulimu guno gwo kuandika ku lubaawo. Bwe kituuka ekisentani ku kuandika mu bifo bingi ebyenjalo ku bibanda kubanga okimanyi na tete wonna kuvena tete mpaka na lukolongo mu ndeba wa bibanda. Ni wakubadde sawe no bigale. Waliwo ekibanda ekimu ekyali mu ndeba. Nga kuliko aboogerezi bana ebimu ku bibanda ebyo kwe nawandiikanga okufa pulogulaamu y'olunaku ku firimu ezinaalagibwa waliwo omwogerezi ataakola ki atajja olunaku olumu n'olwokubiri omugagga nekitandika omunyigiriza naye n'omugagga yali mwogerezi nga takyakola ng'aba akola naye ku lwoba wabeerawo aboogerezi bana waliwo asookamu addako n'asemba yakola special shows Kati wenda panga kitansi okunyigiriza omugagga ate nga nali manyi program bwetambula filimu ze basembyayo ekiro omugagga zaayogerera waba abazoogerera emisana ayogerera ku makya ezisukamu zaayogerera kati yagenda okujja nga njogerera filimu ze yakoze ekiro oyingidde mu program teyanyega naye yali mukambwe ng'okusanga ku kyuma naye yatuula naga Kakati nangamba, bono janga no malo kuandika kuruwao, bakuwenge ekyemisana yogerire filimu ezo, tebampa musaala. Ovudde kukubeera nti oyingirira filimu bwereere, kati weeyongeddeko n'ekyemisana. Nvudde eky'okubanga mpandiika. Kuruwao, oyogereddeyo filimu. Kati njogerira filimu, bampa n'ekikomando, ekikomando. N'entandika okudda ewaka nga sikyabanja maama mmere. Ojo kuse zijanzi kuse aile muwayo n'omuti gwa sabuni nkulaba . Omulunja tulaba ku Braze Media tuline Vijay Emmy eranga tuchagenda maso kino kye kitundu kibadde ekisooka tuchagendera ddala maso ne kitundu ekyokubiri tujja kuba tukikutuusaako Vijay Emmy agenda tubuulira olugendo lwe e Canada agenda tubuulira kuwa Era yajja atya okufuna ekirowoozo ky'okwogerera ebina Uganda atunnyonnyole ku awaadi z'azzaawangula mu bwa producer w'ebina Uganda kubanga y'omu ku ba producer b'ebina Uganda ab'amaanyi agenda tunnyonnyola olugendo lwe mu bina Uganda bino okuva gye yabitandikira kubanga era ye yabitandika agenda tunnyonnyola olugendo lwe okuva e Uganda lwe yatambula n'agenda e Canada experience gye yafunayo na yava ku ki abazungu okumuyita okuboogerera ku firimu bizibu ki byasanze mu industry na wawaagira bagyeyolekera tujja kubiraba mu kitundu kyaffe ekyokubiri n'ebirala bingi nnyo byatakoonyeeko ajja kubitumalirayo mu kitundu ekyokubiri weebale kutwekuumirako wano ku Braze Media era nga tukyali naawe